Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mukama omulungi yeebazibwe nnyo. Bane mutusonyiire ddala olw'okukeereyesa obudde. Naye mukama mulungi nti tutuuse. Mukama waffe yeebazibwe nnyo atukeesereza obudde, atuwadde obulamu, atukuumye, atulabiridde. Mukama atwagala nnyo. Mukama mulungi. Nange mbaagala nnyo bannange. Mwebale kuwuliriza, mwebalenga kutyuninga. Mukama abampeera omukisa. Ekisa kya Mukama kibeera kijja buli ku makya. Nkwebaza ggwe yasiibye yayingidde mu kusiiba. Mu nnaku zaffe zino essatu ze nabagambye okutandika ne leero Sande. Tujja kuvaamu ku Sande. Era tugenda kulaba obulokozi. Mukama mwesigwa, Mukama mulungi. Akumpeera omukisa, njagalire, akunsanyusize. Akutemera amakubo, ate akutule ebibadde bikusiba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsabye. Amen. Kale leka twebaze. Katonda omulungi taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nzize mu maaso go nga nkwebaza. Mukama nkwebaza ne baganda bange bannyina bawala bange batabani bange ab'emikwano famire yonna eya Word of Salvation Ministries. Mukama tukwebaza famire. Tukwebaza kabaka w'abakabaka. Tukwebaza olw'obukumi, obugabirizi, olw'ekisa kyo, olw'omukwano omungi gw'olina gye tuli Katonda waffe Mukama, kubanga totulekeredde kabaka w'abakabaka. Ne mu mbeera bw'eti Mukama osigadde otukuuma, osigadde otuwa obulamu, osigadde otubikise n'omusaayi gwo taata. Kabaka w'abakabaka oli mulungi. Taata tukwebaza, tukuyimusiza ddala Mukama. Tukuddiza amatendo n'ekitiibwa kubanga bikusaana. Mukama gwe yafa n'ozuukira mu bafu n'oleeta obulokozi kabaka w'abakabaka era n'otuddiza obulamu. Essuubi ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza. Mukama taata ng'olunaku lwayo tugenda okuyingira mu kigambo kyaffe. Tusaba Katonda waffe Mukama kitange okke oyogere naffe kabaka w'abakabaka. Leka omwoyo omutukuvu ayogere naffe Mukama kitange. Taata nga tugenda ogabana emmere eno ezimba omwoyo. Leka Mukama kitange ate nga tuli mu nnaku zaffe essatu ez'okusaba n'okusiiba. Leka Mukama kitange omwoyo kabaka w'abakabaka abune buli kinoomu omwoyo vake mu bulamu bwaffe abawuliriza mwoyo mutukuvu mu bulamu bwaffe mu byonna bye tugenda okukola bye tugenda okugabana. Era ko omwoyo mutukuvu ateme ku batali kubo, akole ebyekisa, ate akutule ebibadde bitusiba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Amina. Mukama abanjagalire. Nkwagala nnyo mukwano gwange. Nkwagalira ddala. Weebale butakowa kigambo kya Katonda. Ate bw'ona okikowa munnange ate onookola ki? Bwe tunaakowa ekigambo kya Katonda tunaava maaso ga Katonda ate tugenda kola ki? Katonda ye Alpha ye Omega ye nannyini byonna. Tetuyina kye tusobola kukola okuggyako ye. Ate beera ku lwaffe abalabe bajja tuwangula. Dawudi yagamba singa Mukama teyali ku lwange. Singa teyali ku lwange abanjiganya bandimpangudde. Naye olw'okuba nti Mukama yali ku lwa Dawudi abamuyiganya Dawudi yabawangula. Olw'okuba naawe ebikusiba byonna ogenda kubiwangula. Olw'okuba Mukama ali naffe ebitusiba byonna tugenda biwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Kale katuyingire mu kigambo kyaffe. Ekigambo ky'olwayo tugenda kweyongera mu maaso ne Isaaya 49. Isaaya essula ya 49 okutandikira ku lunyiriri luno olwa 24. Isaaya 49 okutandikira ku lwa 24. Mbadde nkusaba otaaginge mukwano gwo mukowoole ajje ku online tugabane ekigambo kya Katonda. Mutaginge mu inboxinge mukubira akasimu mwereze kamangi mugambe essaawa yaffe ey'ekyemisana eky'omwoyo etuukidde ddala ate ng'etuuse mu budde bulungi nga tuli mu kusaba n'okusiiba. Mukama akumpeera omukisa nga tugabana ekigambo. Ekigambo kivudde wano mu Isaaya 49 okutandikira wano ku lwa 24 paka 26. Kiyogera bwe kiti nti omunyago gulijjibwa ku b'amaanyi,
oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Ekibuuzo kibuuza nti omunyago guligibwa ku b'amaanyi oba abo abawambibwa olw'ensonga baliteebwa. 25 yini egamba muwulira Mukama waddamu naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baligibwawo, n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa, kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe, era ndirokola abaana bo, era abo abakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo, era balitamira omusaayi gwabwe bo nga n'omwenge omwomerevu. N'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama, nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi. Ekigambo kyaffe, ekigambo kya Mukama ye yabiddamu ebyo, tebyava mu kamwa ka malayika ate tebyava mu kamwa ka nnabbi, wabula byava mu kamwa ka Katonda. N'agamba nti no omunyago gugenda kugibwa ku w'amaanyi, n'abo abawambibwa olw'ensonga bagenda kuteebwa, n'abo abawongebwa, kubanga waliwo abawambibwa waliwo abawongebwa. Soko okitunemu awo, waliwo abawambibwa waliwo abawongebwa, wabula ng'ate bwonna busibe, kubanga owulira okuwamba, omuntu bw'akuwamba aba akututte mu busibe. Ekintu kyonna bw'ogamba nti no gundi bamuwambye babeera bamututte mu busibe. Kati sitaani bw'awamba kyakola kwe kutwala omuntu mu busibe. Bw'amutwala mu busibe twali tugabana mu Luka, era ennaku zino zonna tubadde tugabana mu Luka essula ya 11. Luka essula ya 11 tubadde tugigabana okutandikira wano ku 21 na 22, ng'egamba nti omuntu ow'amaanyi ng'alina ebyokulwanyisa oluggya lwe ebintu bye bibeera mirembe, naye amusinga amaanyi bw'amujjira n'amuwangula, amunyagako ebyokulwanyisa bye byonna bye yeesiga n'agaba n'ebintu. Owulira kati teri muntu awamba nga kye yeesiga, teri muntu awamba nga talina byakulwanyisa. Kati kyenkugambire nti sitaani bw'aba awamba akozesa ebyokulwanyisa bye. Kakati naye Bayibuli egambye nti omuntu ow'amaanyi ng'alina ebyokulwanyisa akuuma oluggya lwe lubeera mirembe. Sitaani buli kyawamba ye alowooza kikye, kubanga okuva ku nkulu kubereberye sitaani awamba buwambi. Era jjukira bwe yagenda okukema Eva mu lusuku Edeni, era yamuwamba almost buwambi. Yawamba buwambi n'awamba attention ye, n'atandika omuteekamu ebigambo, n'atandika omugulira ebigambo ebitajja, ogenda okukakana ng'amusudde. Kati pulaani ya sitaani yakuwamba, kumenya na kusuula. Okitegeera? Ye pulaani kuwamba na kusuula, kubanga Bayibuli egamba nti okuva ku lubeerera sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza, naye Mukama waffe yajja ffe tubeere n'obulamu. Kati pulaani sitaani bwe yamala okugireyinga nti agenda kuwamba, agenda kutta, kubba na kuzikiriza, ne Yesu waffe naye n'ateekawo eyiye ng'azze kuwa bulamu, ng'azze kusumulula abawambe. Yajja okusumulula abawambe, yajja okusumulula be baawamba, yajja okusumulula ab'amaanyi be baawamba. Kyova olaba nga Bayibuli egambye nti omunyago yajja okusumulula, kubanga sitaani sitaani bw'awamba alowooza nti ofuuse munyago gwe. Olwo bw'akuwamba agamba nti kati ofuuse muntu we wakukuuma, era akuteeka mu nkambi ze, n'atandika okulondoola. Alondoola by'okoze biri biti,
alondoola wafunye ensimbi buli kasimbi kofuna ne kakuyita mu ngalo. Sitaani yakola gwa kulondoola gwa kuwamba na kulondoola. Kwekyova olaba nti kuva ku ntandikwa ebiseera ebisinga tekyetaaga kwesembereza mulabe sitaani mu bulamu bwo. Mwana wa Katonda mpuliriza, teweesemberezanga sitaani mu bulamu bwo, kubanga sitaani bw'omusembeza n'omuwa inchi emu agenda kumalawo ekibanja kyonna. Just inchi emu agenda kumalawo ekibanja kyonna. Kyovolanga Musa mu Deuteronomy mu kyamateeka Deuteronomy mu kyamateeka essula ya 18 Deuteronomy chapter 18 ekyamateeka essula ya 18 ekyamateeka essula ya 18 ekyamateeka essula ya 18 Musa yali agezaako gamba wano abaana ba Isirayiri. Ekyamateeka essula ya 18 Musa yali agezaako gamba wano abaana ba Isirayiri. Ekyamateeka essula ya 18 olunyiriri lwa 9 egamba nti bw'olimala okutuuka mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Owulira ng'atandika, wulira bye yalinga abagamba. Kyekiri kyenkugambye nti teweesembereza mulabe sitaani. Sitaani tebamwesembereza. Kasita omwesembereza aba agenda kuwamba. Abantu abamu bawambiddwa naye nga mu ntandikwa be baatandika okwesembereza sitaani. Kati Musa wuno agamba abaana ba Isirayiri. Kyamateeka essula ya 18 okutandika ku lw'omwenda paka tukirire wansi. Nti bw'olimala okutuuka mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, toyiganga okukola eby'omuzizo ng'ebyamawanga gali bwe biri. Owulira, tewalabikanga gy'oli muntu yenna ayisa mu muliro mutabani we oba muwala we, newankubadde akola eby'obufumu, newankubadde alaguza ebire, newankubadde omulogo, newankubadde omuganga, newankubadde omusawo, newankubadde asamira emizimu, newankubadde emmandwa, newankubadde abuuza abafu, kubanga buli akola bw'atyo wa muzizo eri Mukama, era olw'emizizo egyo Mukama Katonda wo kyava abagoba mu maaso go. Onoobanga eyatuukirira eri Mukama Katonda wo. Owulira, yali abagamba nti temwesemberezanga, kubanga singa babyesembereza bigenda kubawamba. Oluvannyuma lw'okubawamba Mukama Katonda waffe abiyita bya muzizo, era buli kasita weesembereza ebintu ebifaanagana bwe bityo oba ofuuse omuzizo mu maaso ga Katonda, ate oba ofuuse muwambi mu nkambi ya sitaani. Sitaani aba kati kyenjogera mu kino kyeki, gw'ogamba walokoka era obulanga Mukama nga watuukirira, naye emwe mu famirizi zammwe tomanyi biki biriyo, tomanyi biki bye batambuliramu. Kubanga wano wulira nti bw'omalanga okukola ki, bw'omalanga okutuuka mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, toyiganga kukola bya muzizo. Eby'omuzizo ebya sitaani bayiga biyige ne batandika okubikola. Kati bajjajjaffe baabiyiga ne batandika okubitambuliramu. Abantu abamu batambula nga basibe, ng'olaba musibe wano naye nga ayina eby'omuzizo ebyamusiba. Bajjajja be balina bye baakola ne bamusiba, ne basiba famire. Ebintu ebimu ebituyigganya, ebintu ebimu ebitutawaanya, n'oloota oluusi obukadde obuloota tomanyi gye bwava, tokalabanga nako naye nga kakireminga kagamba oli muzzukulu waako, kubanga waliwo endagaano. Kati y'ensonga lwaki nkugamba nti ffe tusiibe tusabe tukutule endagaano ezo.
ffe tubeere baddembe kubanga waliwo endagaano eziclaiminga ffe we tunaasiiba ne tuyimirira ne tusaba ne kutukutula endagaano tujja kuba tuyambye abaana baffe ng'endagaano tezikyabatambulirako tujja kuba tuyambye bazzukulu baffe nga tezikyasobola batambulirako tujja kuba tuyambye generation ne generation naye nga ffe tuyimiridde first of all tujja kuba ffe nga ffe tweyambye okwekutulako ebisiba gyebiri ebisiba basebo ne bannyabo gyebiri ogenda n'owulira nti taatawo oba maamawo oba kugamba ng'alina ebintu byeyatambuliramu oba bazadde bajjajjaabo nga balina ebintu byeyatambuliramu era nga owulira nti ebiseera ebisinga ne bwoba ng'oli ku kibuga okola n'owulira oba n'okubayo essimu ne bakubuza oli bulungi n'obagamba siri bulungi bagamba sooka okomewo empewo z'ekikazi kufuuweko zitya tokiraba nti ebisiba empewo z'ekikazi mufuuweko singa zaalina amaanyi singa zaalina obuyinza zandibadde tebafa singa balina amaanyi okulokola bandibadde tebafa kuba tebalina maanyi olw'okuba nti kati kyobalaba nti no kati Musa yagamba abaana ba Katonda nti muyina ensi gye mugendamu waliyo abasinza ebifaananyi ensi gye mugendamu bawaayo abaana baabwe ab'obuwala n'ab'obulenzi ku byoto babawaayo ku byoto abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi naye mmwe temukolanga bwe mutyo temukolanga bya mizizo temukolanga bya busawo ebyobuganga newankubadde okusinza emizimu newankubadde okwogeza emizimu naye nze njagala nkukakasa tewaliyo family zitali mu bintu ebifaanagana bwe bityo kati gwenga omwana wa Katonda gwenga eyalokoka gwosobola okuyimirira n'otaasa generation yo n'otaasa n'abaana bo kubanga ekituufu kiri nti ebintu bwe bityo tebiri mu bulamu buli kaseera bibeera biteekawo stumbling block buli kaseera biteekawo ebyomuzizo buli kaseera biteekawo ebiziyiza buli kaseera biteekawo ebiziyiza kati kyovulaba nga ffe tugamba nedda ffe tulina okuyimirira ku famirizi zaffe era kyovula nga Bayibuli egambye nti abaawambibwa olw'amaanyi baliteebwa oba abaawambibwa omunyago guliteebwa kugamba Bayibuli egambye nti mu Isaya 9 egambye nti omunyago guliggyibwa ku b'amaanyi okuggyako basebo ne banyabo nga tuyingidde buziba mu kusaba n'okusiiba n'okwegayirira Katonda famire eyinza okuba nga yafuuka munyago famire esobola okufuuka omunyago nga buli mulenzi waayo atamiira nga buli muwala waayo talaba mukisa nga embeera efaanana bwetu ne muba nga muli bayivu ng'omwenge gwabawamba ne bwemuba nga muli bayivu ng'obwenzi bwabawamba nga wafuuka munyago gwa Sitaani nga wafuuka munyago olw'endagaano bajjajja ze baakola olw'endagaano wafuuka munyago gwa Sitaani nga wafuuka munyago gwa kubonaabona okolera tewaliwo kigenda mu maaso kyolaba buli kyolaba olaba nzikiza olaba bisenge wawambibwa nga ne bwanya omwana nawulidde waliwo omwana omuwala gwe nawulidde awa obujulizi nga yalinnya ennyonyi n'ava kuno n'agenda okugenda okukola naye era yasigala ng'ebintu bimutulugunya kwegamba bwebwa obusibe n'obuwambe bwenjogerako n'osigala ng'oloota agantu gakusula ku mutwe olugwawo bwoti emisana omuntu yangambye nti ye emisana abeera bulungi naye obudde oluziba
ng'atandika okulwala ng'awulira omusujja bamucekinze bamugjeeko omusaayi ogwa buli kika buli kimu bakicekinze nga bagamba tewaliiwo kimuluma naye nga yeewulidde kasasaawa eryakawungeezi nga sitaani atandika okukola emirimu gye mu bulamu bwe emisana asiiba bulungi buli kimu kibeera kirungi naye obusabuziba bwe buti atandika okutulugunyizibwa kati yawambibwa kyekyo kyenkugamba nti yawambibwa kati abaawambibwa abaafuuka omunyago balijjibwa ku w'amaanyi bassebo ne bannyabo tulina asinga amaanyi yesu waffe asinga amaanyi kyekyo ekyamutwala ku musaalaba yagenda ku musaalaba ng'ayagala kulokola ggwe naani yategeera nti waliwo amaanyi yategeera nti waliwo omunyazi sitaani munyazi yajja okubba okutta n'okuzikiriza sitaani ye munyazi okuva ku lubereberye sitaani munyazi okuva ku lubereberye sitaani kyayagaliza kitonde katonda kye yatonda tayagala mwana wa muntu kubeera mulamu kubanga kye yali ayagala kyamulema yali ayagala kudominatinga era ekyamuleetera okuba nti no abeera rebellious mu ggulu ne bamukwata ne bamukasuka ku nsi kubanga yali ayagala kuwanga yali ayagala kufuga eyo pulaani ya sitaani era bwe yatuuka ku nsi n'obuzimu bwe bamukasuka nabwo ne balyoka ne batandika okuwamba ne batandika okuyigganya ne batandika okufuula omwana wa katonda oba omwana wa katonda ne batandika omufuula omunyago kaakati bayibuli egamba bweti nti omunyago kati waliwo ekibuuzo nti omunyago gulijjibwa ku b'amaanyi omunyago gulijjibwa ku b'amaanyi naawe weetunuulira ebintu by'okola okola naye tolaba mukisa emirimu ogifuna waliwo omuntu emirimu agifuna naye nga talaba mukisa ekyokwewunyisa ekingi abantu balina abantu olunaku lumu omuntu yajja n'aŋŋamba tusabe ntugatta emikono ne tusaba naye nga ensonga eyali emuleese yali mukozi w'amasannyalaze musajja mukozi w'amasannyalaze yagasoma era nga yaŋŋamba yagasoma era Kyambogo ndowooza Kyambogo University ng'agamanyi yagasoma ayinamu ebbaluwa naye nga bw'afuna omulimu bwe guti wakiri oluusi olugufuna bwe guti kwegamba wakiri bamunyaga oba olugufuna ate ne wabeerawo ensonga yonna yonna eyekiikawo kati kwolwo ekyasinga omuleeta ng'afunye emirimu yagenda n'afuna omulimu ogumu bwe yamala ogufuna n'akola ki n'akola okubalirira biki ebigenda okwetaagisa byonna n'amala obikola n'atotolinga n'awaayo ku mulimu afunye n'atotolinga n'awaayo kiki byonna yagenda okukozesa n'atotolinga kimu n'akiteekako omuwendo buli kimu n'akiteekako omuwendo n'amala n'abiwa mukama we okusinziira nga bwe bagenda okukola ekyokwewunyisa ekingi ekiro ekyo n'afuna obulwadde n'alwala nnyo kyokka omulimu guli baali oli gye yali agufunye baali bagwetaaga mangu era ono yali alina okutandika enkya essimu ye mu kulwala okungi essimu ye n'egenda oba yagwa mu maaso oba yakola etya zonna n'azifiirwa bali baakubanga amasimu ng'ono talisobola kurisiivinga amasimu gonna gano ge yabadde nago gabadde mu ssimu ye
bali bwe balaba ng'enkeera omuntu talabika n'oluddako nga talabika ate ng'ono ali bubi ne bakukwata omulimu ne bagugaba olwamala okugumaliriza bwe bati ono n'atambula okuddayo ku mulimu agenda otuuka nga buli kimu kye yabadde alina okukola nga bafunye omuntu omulala n'akola ki n'agukola ate nga bakozesezza bino ebintu bye byakwotinga byagenda okukozesa. In fact oli eyagukola teyafuna na buzibu kubanga kuno ku byono byakwotinze oli kwe yatandikira naye yaŋŋamba nti ebintu bwe bityo abisanze nnyo bw'abanga talwadde afiirwa wabeerawo ekyekiikamu okitegeera naye nga yasoma ng'ayina empapula ze naye ng'ayina obusibe ne mbagamba bangi bali mu birabu naye nga basoma okusoma kubeera obulungi abantu bangi abasoma naye nga kankubulye tutanyiikire kwennyika mu musaayi gwa Yesu n'okwennyika mu Katonda ebisiba bino ebirondoola amazima gennyini ebirondoola gyebiri omusajja buli naku mubagamba ne bagamba ebyali bimulondoola nga bimulemesezza okulaakulana ebisibe ebyo ebikola nga byebiriwo byebirondoola nga buli relationship gy'oyingira ekakana mwawukanye buli relationship gy'oyingira ekakana mukyankalanye ne kuba mukwano friend kubanga emikwano tugyetaaga mu bulamu bw'ensi emikwano gigasa toddangawo nti teweetaaga emikwano mirungi lwakuba ekizibu kye tulina emikwano ate tugiyisaawo komeza naye ng'emikwano gyo mirungi naye kati ate ekirala waliwo ate emikwano newankubadde nga mirungi naye nga ate waliwo emikwano egikutwala mu busamize ate egyo nagyo olina okugyegendereza egikutwala mu busibe egyo nagyo emikwano giri kubanga si buli mukwano nti akugamba ekintu n'okikkiriza ne bw'aba akwagala nnyo naye ng'ekintu tokyagala tokikola si buli mukwano nti akugamba ekintu nti si buli muntu nti simanya kubanga mukwano gwo nti kyanakugamba ky'olina okukola nedda tulina okwegendereza nabanyumiza n'omwana ow'obuwala ne mbagamba omwana omuwala yali musiraamu nawulira bujulizi bwe bativale yasooka nawulira bujulizi bwe ng'ayogera ng'agamba nti yagenda n'ayingira mu relationship n'omulenzi nga baagalana nnyo naye waayitawo akaseera katono agenda okulaba enkwatagana egenda ekendeera n'atandika okwebuuza kati nkoze ntya yalina mikwano emingi gye yalinamu mukwano gw'omu n'amubuulirako mukwano gwe n'amugamba jangu nkutwale mukwano gwe n'amutwala mu ssabo naye mu ssabo gye yamutwala oyo mukwano gwe yali bulooka w'abalogo yalinga atwalayo abantu kirabika nga bw'atwalayo abantu sente ze bamuwa ze bawa abalogo nga naye bamukola ki bamutemerako anti ennaku zino bwe mutwe mugamba bamutemerako nga naye bamuwaako kati ye yali yafuuka bulooka ono omuwala omulokole eyali awo obujulizi yabuulira mukwano gwe byonna ebizibu ebyali bimutawaanya ne mukwano gwe n'agenda n'abibuulira omulogo naye ono omuwala ye teyategeera kati omulogo ng'olwedde omulogo amanyi ebimukwatako ng'amanyi ebimutawaanya era olwatuula bw'ati
natandika omubuulira ebimutawanya. Omuwala na trusting omulogo n'amanya nti wamu omuntu omulogo akola. Olaba mmanyi ebintawanya nga sinaba kubimubuulira. Naye nga mukwano gwe ye yakola ki? Ye yabikola byonna era ye yabipanga byonna. Nga kyayagala ayagala bamuggyeko ssente. Era oluvannyuma ng'omulogo amaliriza yamugamba nti no bajjajja bamugambye nti abawe $5,000,000. Okitegeera? Omuwala ne yeebuuza kubanga bwe baali bakakwatagana n'omulenzi oli boyfriend yamukwata ku mukono n'amuwa ssente. Omuwala n'atandika okusuubula e China, n'atandika okuleeta ebintu, n'amugulira n'emmotoka. Kakati byonna ono omulogo agenda okumusaba $5,000,000 nga byonna abimanyi. Okitegeera nti omuwala alinawo ku ssente. Weebuuza kati omuwala n'asiibula n'awaayo essente entonotono ze yayina yazze nazo n'agamba kagenda anoonye ssente ezo $5,000,000. Ati mu kwebuuza okungi nga kati nkoze ntya? Kapito ono bwe mba ntoolako nga yeebuuza, kapito bwe mba ntoolako ntunda n'emmotoka yange mpeeyo, kubanga kye yali ayagala mbu yali ayagala kuzza musajja eyali agenze. N'abuuza nti ssente ze mba kapito muweeyo n'emmotoka ngitunde nsobole okumuzza, kubanga ng'amanyi nti bw'anadda ajja kukola ki? Ajja kufuna ebisingawo. Mu kusoberwa okungi laba bwasisinkana old friend gwe basoma naye. Old friend gwe basoma naye nga dda bali basoma naye ne baawukana. Old friend n'amubuuzaawo kiki oli kuki? N'amubuulira. Naye old friend n'agamba omuwala n'amugamba naye nga tolabika bulungi, kiki? Mbuulira ensonga. Omuwala abambye olw'okuba nti omutima gwe gwali guzitoye. N'amugirayo ensonga. Old friend n'amugamba atofaayo, teweetaaga kuwaayo kapito, ssente za kapito wo, newankubadde okuwaayo emmotoka yo, wabula ky'oba okola jangu nkutwale. Omuwala ono n'alowooza nti ate kati amutute wa mulogo mulala, era yakkiriza laga tugende. Bwe yamutwala mu kkanisa. Bwe yamutwala mu kkanisa n'atandika omugulira ekigambo kya Katonda, n'atuula n'amulemerangako, n'amugamba jangu Katonda agenda kukuddiza byonna, agenda kutemera ekkubo, Katonda agenda byonna. N'amukyekingangako, wagenze mu night prayer, webasoosabye biki, ebintu ebifaanagana bwe bityo. Bambi omuwala n'atandika mpola mpola okusumulukuka. Omutima ogwali guzitoye n'atandika mpola mpola okusumulukuka. Olwo oli eyamutwala ku mulogo buli kaseera amukubira essimu paka lwe okwesonyiwa amasimu ge. Ng'oli amukubira n'oni yamuleeta mukyakya amukubira. Olunaku lumu omuwala yali ali awo ng'oluvannyuma lw'emyezi 2, omulenzi eyali tamukubira ssimu n'amukubira essimu n'amubuuza oli oti? N'amugamba gyendi. N'amugamba kati oli ku kiiko ye nti nkola biki. N'amugamba njagala kusisinkana. Ne baddamu ne basisinkana ne basanyuka. N'amugamba naye omanyi, omulenzi n'atandika okwetonda. N'amugamba omanyi njagala tugende waka, njagala tugende tukyale. Kagamba ne baddamu essanyu lyabwe. Kati ky'oba olaba nti no era yagenda okuwa obujulizi nga omulenzi yamugamba nti no njagala tukyale. Era bwe baakyala bategeka ebyokwanjula, omulenzi n'agula ennyumba n'amugamba njagala okuva mu mbaga yaffe nga tugenda bugenzi mu nnyumba yaffe. Era bwe kityo bwe kyali. Kati ndowooza olabye emikwano, nkugambye emikwano mirungi, egimu gitusiba, egimu gituyamba ne tufuna okusumululwa. Kati weegendereze abantu b'oyita nabo, weegendereze abantu bano gye bakutwala. Ne bw'aba mukwano gwo akutwala wa? Akutwala wa? Mukwano gwo gw'oyita mukwano gwo, best friend wo, akuyamba ki? Akugamba ki? Akuyigiriza mize ki?
kati omuwala Mukama yamuyamba n'ataasibwa naye yali redde okuwaayo emmotoka ye ne kapito we ekitundu kuba abiweeyo omulogo naye nga gwali mupango gwa mukwano gwe. Ebiseera ebisinga emikwano tejagala, nze nabagambye nembagambye emikwano egisinga tejagala muntu era tejagala muntu kulaakulana. Omuntu abeera awo nga yefudde mukwano gwe naye nga tayagala okulaakulana, nga tayagala ove mu kifo, nga ayagala kufiiriza bufiiriza kubanga nga akukwatirwa obujja n'atunula n'alaba n'agamba nti kati naye bw'onoobeera obulungi bw'onoobeera obulungi yafunirewa. Abantu abafaanagana bwe bati so nga tebamanyi nti bw'obeera obulungi ate ne munno tosobola mmulekerera. Naye munnange ensi bwetyo bwe yakula kati emikwano egimu giyingiramu emyoyo gino emyoyo emibi ne gifuuka obuzibu mu bulamu bwaffe. Kati weegendereze. Naye Bayibuli egambye nti omunyago guliggyibwa ku b'amaanyi. Omunyago guliggyibwa ku b'amaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Bassebo ne bannyabo newankubadde nga gwe weetwala mu ssawo, newankubadde nga gwe weeyingiza mu kintu ekyo ky'olimu ky'obadde ositwagolinga nakyo, ogenda kuteebwa singa onoowa Yesu Kristo omutima gwo, singa onokkiriza Yesu Kristo n'abeera omulokozi wo, ogenda kuteebwa. Abantu bangi abaawambibwa nga baawambibwako lwa ssente. Abantu bangi abawambibwa n'atunda omwoyo gwe kubanga ayagala ssente, n'atunda omwoyo gwe kubanga ayagala bugagga. Kati wano kyagambire nti no abaawambibwa olw'ensonga kubanga abatunda emyoyo gyabwe gibeera gya nsonga kubanga yaba agututte n'ogutwalayo genderedde ogenda okukaakananga ebintu bye bamukola biba bintu byatambuliramu ng'awulira takyayagala kubitambuliramu. Naye Bayibuli egambye nti abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Kituufu kiri nti Mukama bw'aga nti naye bw'ati bw'ayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baliggyibwawo. N'omunyago gw'abwentiisa guliteebwa kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe. Ogambye owulira, ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola n'abaana bo. Katonda agenda kuyomba n'oyo ayomba naawe era agenda kulokola n'abaana bo. Katonda agenda kuyomba n'ekikuyombesa. Katonda agenda kuyomba n'ekikusiba. Katonda agenda kulokola alokole n'abaana bo. Okiwulira? Era abakujooga, omanyi sitaani ajooga. Sitaani ajooga nnyo mu bulamu buno. Sitaani ajooga. Sitaani yakwata omusajja, tutera omugabanako wano mu Makko, asangibwa mu Maaka essula ya 5. Makko essula ya 5. Sitaani yakwata omusajja ono mu Makko essula ya 5. Tumusome. Maaka essula ya 5 mulimu omusajja. Bayibuli egamba nti essula ya 5 ntera nnyo gibasomera ekowanga ne kakati tuligera kati ku busibe kubanga bwe buti bwavaawa. Obusibe bwe buti obufaanagana bwe buti kubanga ono muntu ono teyali malayika, yali muntu era ng'atambulira ku nsi kuno naye tolowooza nti yalina abantu be. Bayibuli egamba yalina abantu be era baamusibanga ku miguwa naye emiguwa yagikutulanga. Baamusibanga ku masanga, amasanga yagakutulanga. Obusibe sitaani yamujooga n'amujja ne mu nnyumba ye n'amukwata n'amusuza mu ntaana. Obwo bwe busibe bwe njogerako. Oyinza okuba nga ggwe oli awo emisana oli bulungi naye obudde bwe buziba ekiro bwe buti osula mu ntaana. Oyinza n'okuba nga bakuyita oba ku sleep walkinga olwebaka. Waliwo omuyanyumiza n'angamba ye kyamubaako
ng'akuba n'ebikonde n'alwana ng'ali mu tulo yeebase naye ng'atabuka mbwe ebiseera ebisinga bamukwata ggulawo oluggi kufuluma ekiro. Obwo bwe busibe bwe ŋŋamba. Omuntu wa buvunaanyizibwa naye nga ebiseera ebisinga ate nga era ekyamuyamba Saala kwali kusaba naye nga bamukwata aggulawo oluggi. Teebereza nga akkirira ava mu luumu yaabwe kubanga yali mufumbo ng'ava mu luumu yaabwe n'ayita mu korido n'atuuka ku luggi bagenda okuwulira nga aggulawo oluggi ne badduka ne bamukwata naye nga tategeera. Luvannyuma nnyo lwe bamugamba nti ye agenda okuzuukuka bw'ati ng'ali awo bakuŋŋaanya abaana batunula taata atunula kwegamba nga byonna banna bibasomedde ne bamubuuza n'ababuuza kiki nga ndi wano ne bamugamba obadde oggulawo oluggi n'abagamba nedda nze mbadde ku kitanda navuddewo ntya nga nabadde neebase naye nga busibe buwambe nga buwambe ng'omuntu yawambibwa ebintu bwe bityo kati ffe nga abasumba tubiwulira era tubiwulidde nnyo. Kati bino mbyogera gwe kubanga gwe oyinza okuba nga tokiwuliranga ng'era ye first time yo okukiwulira bingi naye bw'oba ng'olaba nti waliwo omuntu omu ali bw'atyo kitegeeza waliyo abalala bangi kubanga baabamu basirika nga tayagala kwogera agamba nja kuswala baabamu basirika abalala bawambibwa omuntu n'awambibwa n'afuka ku buliri nga ebyokunywa yabivaako takyanywa kintu kyonna lwaggulo yeewala okunywera ddala ekintu kyonna naye bugenda okukya ng'omufaliso yagutobezza dda nga yawambibwa. Okubuwambe n'obusibe gye buli byebino ebintu bye mbagamba tulina okukoowoola Katonda n'okusaba. Kati waliwo n'omusajja nkugambye owa Maaka essula yakutaano egamba bweti nti ne batuuka emitala mu nsi y'Abageresaani bwe baava mu lyato mangu ago omuntu eyaliko dayimooni eyava mu ntaana n'amusisinkana. Wulira entaana ge gaali amaka ge yali yagaddukamu nga yasenga mu ntaana nga ye emizimu gyamukwata ne gimuwamba nga gyamufuula propate yaagyo. Bannange eyasulanga mu ntaana nga tewali muntu ayinza kumusiba newankubadde ku lujegere kubanga emirundi mingi yateekebwanga mu masamba mu njegere enjegere n'azikutula. Wulira yafunanga amaanyi n'akutula enjegere naye si ye yazikutulanga emizimu gye gyazikutulanga ng'era gyagala mubonyaabonya kubanga abantu baamukwatanga ne bamusiba enjegere nga kye baagala kumuziyiza kugenda mu ntaana kumuziyiza kupaaluuka. Kati emizimu bwe gyamugwangako okitegeera n'akutula enjegere ne zikutuka n'adduka y'ensonga lwaki tulina okwola amaanyi ga Katonda amaanyi ag'omwoyo omutukuvu okukutula naffe ebisiba kubanga emizimu nagyo bwe gityo gimanyi girumba ne gikutula gimanyi okutula enkolagana yaffe ne Katonda gikutula emikisa gyaffe n'olaba nga tewakyaliwo netiwaaka mu mikisa gyo mu communication mu n'abantu mu bulamu bwo nga tewakyaliwo netiwaaka nga gyakutula emizimu gikutula. Bayibuli egambye nti no gyakutula nti ne yakutulanga ye Bayibuli bwegambye nti yakutulanga kubanga emirundi mingi yateekebwanga ku masamba ne mu njegere n'agamenyaamenya ne wataba muntu w'amaanyi okumusobola naye bulijjo ekiro n'emisana yakaabiranga mu ntaana ne ku nsozi ne yeesalaasala amayinja. Bwe yalengera Yesu ng'akyali wala n'adduka n'amusinza n'akaaba n'eddoboozi ddene ng'agamba nti
onvunaana ki Yesu omwana wa Katonda ali waggulu ennyo? Nkulayiza Katonda tombonereza, kubanga yamugamba nti va ku muntu ono gwe dayimooni. N'amubuuza nti erinnya lyo gwani? N'amugamba nti erinnya lyange nze Ligyoni, kubanga tuli bangi. N'amwegayirira nnyo aleme okumugoba mu nsi eyo. Awo ku lusozi waaliwo eggana ly'embizzi ddene nga zirya. N'amwegayirira n'amugamba nti tusindike mu mbizzi tuyingiremu. N'amukkiriza. Dayimooni n'avaamu n'ayingira mu mbizzi. Eggana ne lifubutuka ne liserengeta mu nnyanja. Zaalinga 2,000 ne zifiira mu nnyanja. Awo abaali bazirunda ne badduka ne babuulira ab'omu kibuga n'ab'omu byalo, ne bajja okulaba ebibaddewo bwe biri. Ne batuuka awali Yesu, ne balaba eyaliko dayimooni ng'atudde, ng'ayambadde, ng'alina amagezi, oyo eyaliko Ligyoni. Ne batya. Owulira Bayibuli wegambye? Egambye nti no omusajja, ate nno era bw'ogenda n'osoma eno mu ntandikwa bw'osoma mu Makko essula ey'okuna, ebintu tebyali byangu. Tebyali byangu kubanga waaliwo okuziyizibwa. Kubanga Yesu yatuuka n'atuma abayigirizwa, teyabatuma asaaki, wabula yabagamba nti tuwunguke tugende emitala w'eri. Bwe yabagamba okuwunguka okugenda emitala w'eri, baafuna okusoomoozebwa n'okuyigganyizibwa. Naye nga omulabe Sitaani ensonga lwaki aleeta okusoomooza okwo n'okuyigganyizibwa, kubanga Bayibuli egamba nti omuyaga gwali mungi nnyo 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 ku nnyanja, nga gwagala kusuula lyato, gwagala kulitemamu, nga guziyiza gulaba, nga Sitaani aziyiza ng'alaba nti ye baagala gimusuuza, ng'alaba propate ye Yesu gimusuuza. Naye olw'okuba nti Yesu yinza yakkakkanya omuyaga, ne bayitawo. Era Bayibuli egamba nti ne batuuka emitala w'eri. Yesu agenda kutuukako mukwano gwange. Ne bw'oba ng'oli mitala w'amayanja, ne bw'oba nga yonna gye wagenda, yonna gye watuuka, oyinza okuba watuuka eyo walowooza wadduka e Uganda, n'olowooza nti osanga ebye Uganda bye bizibu, n'odduka n'ogenda emitala w'eyo. Naye kankubulire, ebintu byakugaanirira, buli kimu kyalema, buli kimu kyagaana, naye ng'omulabe Sitaani yabikiikawo. Kugambye oyinza okuba nga wali olowooza nti bw'onoowunguka n'ogenda emitala yonna gye wagenda, oyinza okuba olowooza nti wonootuukako eyo at least embeera yayo ndala, ng'olowooza nti osanga oba oli awo ebibyo binaatereera, naye nga badde awo, naye nga Yesu tannaba kukutulako bisiba, nga tonnaba kwennyikira buziba, nga tonnaba kunnyika bulamu bwo buziba, nga tonnaba kuyigga kulwana, kubanga n'okulwana obulwanyi, Bayibuli egamba nti ebyokulwanyisa byaffe si bya mubiri na musaayi. Ayogera bw'ati mu Corinthians. Tusomeyo mu Bakolinso. Bayibuli egamba nti ebyokulwanyisa byaffe, 2 Corinthians chapter 10. Yes, Abakolinso ekyokubiri, 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Bakolinso ekyokubiri, 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Tutandikire chapter 10 verse 3. Tutandikire ku 3 tukirire. Egamba bweti. Abakolinso ekyokubiri ya 10 okutandikira ku lunyiriri luno olwokusatu. Egamba bweti nti kubanga newankubadde nga tutambulira mu mubiri,
tetulwana kugoberera mubiri, kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo. Olwokutaano, nga tumenyaamenya empaka na buli kintu ekigulumivu ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda, era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo. 2 Corinthians chapter 10 verse tuvudde ku lunyiriri olwokusatu paka ku lwokutaano. Egambye nti kubanga newankubadde nga tutambula mu mubiri tutambula mu mubiri, era entalo zaffe, entalo sitaani azireeta ozirabako mu mubiri, naye ebyokulwanyisa ebyaffe si bya mubiri na musaayi, naye ng'ate by'amaanyi okumenya ebigo, by'amaanyi okukutula ebisiba, by'amaanyi okukutula ebyakusiba, by'amaanyi okukutula ebibadde bikujooga. Agambye nti newankubadde nga tutambulira mu mubiri tutambuliramu, naye tutagana na mbiri na musaayi. Era omuntu yenna bw'akugulangako olutalo, sooka weegendereze kivudde ku ki? Ayina omwoyo guba gumwambadde. Omuntu yenna bw'akugulangako olutalo, sooka otunuulire. Abantu babeerako n'omwoyo nga gubambadde, kati ye n'ayagala okulumbagana naye nga bambi omwoyo guli omubi gwe. Kati tetulwanagana namu ebyokulwanyisa ebyaffe. Ebyokulwanyisa ebyaffe si bya mubiri na musaayi. Bayibuli yagambye wali mu Isaaya 49 olunyiriri olwo 25 nti nja kuyomba n'oyo ayomba naawe. Kati omuntu bw'agolokoka okuyombesa tomulwanyisa, tomuyombesa, tomuddamu, bwekkakkana ensonga zo oziteeke mu maaso ga Katonda. Gwe nga mwana wa Katonda ogenda kuwangula nnyo. Bajja kuyita omunafu, naye mu bunafu bwo Katonda, kubanga Katonda yalonda ebinafu eby'ensi akwase abagezigezi ensonyi. Bagenda kuyita omunafu, naye ng'ate mu bunafu bwo Katonda ali naawe. Ebiseera ebisinga kati sooka otunulire Mukama waffe Yesu. Mukama waffe Yesu kyogamba nti teyalina maanyi osobola kukwata abantu bali abali baleese emisumaali okumukomerera. Kyogamba teyalina maanyi, yali asobola n'okugolola jasi akagalo bw'ati bonna ne bayiika n'okufa ne bafa. Kyogamba teyalina maanyi, naye yakkakkana. Kati ffe ng'abaana ba Katonda tulina okutambula nga Kristo. Kyebava batuyita Abakristaayo. Bw'oba ng'oyitibwa mu Kristaayo naye ng'okyanywa omwenge, oba weerinda. Bw'oba ng'oli mu Kristaayo bakuyita oba weeyita mu Kristaayo naye nga okyatambulira mu bwenzi, obeera weerimba. Ekituyitisa Abakristaayo kubanga we walk like Christ, nga Kristo Yesu. Kati Yesu ebyokulwanyisa bye tali bya bikonde. Kyova olaba okwatanga ne kimusozi nti n'ayambuka ku lusozi lunaku, yayambukanga ku lusozi n'asaba. Yayambukanga ku lusozi n'asaba. Yasabanga Mukama amuwa amaanyi, yasabanga Katonda taata we, yasabanga Katonda we, yasabanga Kitaffe ali mu ggulu amuwa amaanyi, amuwa obusobozi. Yamusabanga amuwa amaanyi okulwanagana n'ebirwanagana n'omwana w'omuntu. Yasabanga Katonda amuwa amaanyi okulwanagana n'ebisiba, ebisiba okulwanyisa ebikoligo. Kati Bayibuli egambye nti
kubanga ebyokulwanyisa by'entalo zaffe entalo zo weziri basawo ne banyabo mu mubiri muno tulina entalo guyinza n'okuba nga mubiri gwo gwennyini nga kulwanyisa omubiri guyinza okukulwanyisa n'owulira nti ate kati bakuzuddemu kansa n'owulira nti ate bamuzuddemu sukaali n'owulira nti ate omusayi gwalwadde naye nga omubiri si gwe gulwana wabula sitaani ayingira mu mubiri omubiri ne gutandika okulwana sitaani ayinza okukulwanyisiza mu mubiri sitaani ayinza okukulwanyisiza mu zzadde eriryo lyewakeera n'ozaala n'oyiwa n'omusaayi ku lw'ezzadde lyo omwana n'akula sitaani namuyingiramu tulabye abaana bangi n'owulira omwana yatemye nnyina oba omwana yasse kitaawe naye nga omwoyo omubi sitaani bwe yaleeta n'ambaza omwana kati ebintu ebisiba ebintu ebikoligo bwe bityo endagaano zifaanagana bwe zityo ze tulwanagana nazo tetulwanagana na musaayi na mubiri naye tulwanagana ebyokulwanyisa ebyaffe bya mwoyo ebyokubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo ebimu ku byokulwanyisa ebisinga amaanyi kwe kusiiba okusiiba n'okusaba kyakulwanyisa nnyo okusiiba n'okusaba kyakulwanyisa nnyo nti oba owadde Katonda omubiri gwo ye yennyini yaba agukoleramu era ebiseera ebisinga mu kusaba n'okusiiba togenda kusigaza kirwadde mu mubiri gwo ogenda kubeera ng'owulira olina amaanyi mu kusaba n'okusiiba ebibadde bisiba oyinza okuyingira mu kusaba n'okusiiba nga omutima gwo guzitoowereddwa ogenda okuvaamu ogenda okulira ng'owewusi nga bikutuse ebibadde bikusiba kati ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri na musaayi naye by'amaanyi mu Katonda tuleka emmere ne tuleka amazzi ne tuwa Katonda emibiri gyaffe yakole ne twogera ne Katonda ne tuleka omwoyo omutukuvu n'atuula mu ffe asobola okukola kati basebo ebisiba tugenda bikutula n'ebyokulwanyisa bino ya Katonda ebiri mu Katonda twambale amaanyi era tugenda kusaba Katonda twambale amaanyi okukutula ebisiba ebyo ebyatuwamba ebibadde byakuwamba ebibadde byawamba abaana bo ebibadde byawamba omwami wo ebibadde byawamba mukyala wo ebibadde byawamba future yo wawambibwa tolina kyokola nekiraba mukisa tolina kyokola nekiba n'obulamu buli kyokola ng'olaba kifa bufi buli relationship oyingiramu ng'olaba eyonooneka nga emize guyinza okuba muze nga gwe gwakuwamba ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri na musaayi naye by'amaanyi okukutula ebisiba by'amaanyi okukutula emyoyo egitutambulirako by'amaanyi okukutula ebigambo bye baatwogerako kubanga ebigambo ebimu bisiba ebikolwa ebimu bye tutambuliramu bisiba wonna we relationship ezimu ze tuyingiramu oluusi bubeera busibe n'oyingira mu relationship omuntu n'omusisinkana naye nga tomanyi myoyo gimufugirako mugenda muba mukyatambula ogenda okulaba nga naawe katebe omuntu ng'osisinkanye omuntu nga musezi ng'ewaabwe basezi n'ofuna naye relationship kiki ekiddako naawe kennyini oyambala ekyoyo ekyo kyobola nga tulina okwegendereza okuyingira obuziba mu Katonda atuyambenga atuluŋŋamyenga ate naffe atuyamba tuluŋŋamye ate akutule ebisiba kubanga kanti kankubulire ekisiba ng'obadde n'ebisiba nga bwe nkugambye nti omuntu nga musezi olowooza bayinza mukuba mpiso ki ne bwaba ng'agenze mu malwaliro ne bwe gaba g'ebweru kubanga be basinga okubeera ne facilities eza bayinza mukuba mpiso ki bisiba ekyoyo nga kyawamba omuntu ekisiraani nga kyawamba omuntu
ekikoligo nga kyasiba omuntu bayinza kikuba mpiso ki okujjako okuyingira mu Katonda n'okutula ekisiba. Njogedde ebigambo bino mmanyidde ddala nga naawe weetunulamu emabega wammwe oteeka okuba nga waliwo byolaba n'ogamba naye nedda abawala beewaffe waliwo ekibasiba kino, abalenzi beewaffe waliwo ekibasiba kino. Waliwo omuntu eyanyumiza n'agamba nti baabeewaabwe mukukola ki bwe bayingira yes bafumbirwa naye okuzaala nga lutalo nga teri kuzaala ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kati ekintu ekifaanagana bwe kitubu kiyingiramu oba ogenda kikola bagenda kikuba mpiso ki ekisiba ekikwata n'abaana ekimusiba n'agenda okutoola olubuto bagenda kikuba mpiso ki okujjako nga Katonda yagolokose okujjako ng'oyingidde buziba n'okoowoola Katonda n'akutula ekisiba ekyo n'otandika okuzaala. Katonda affe mwesigwa naye tulina essuubi agambe nti ab'amaanyi abaawambibwa ab'amaanyi abaafuuka ekyamaanyi ekyakufuula omunyago ogenda kuteebwa, n'abo ab'amaanyi be baawamba bagenda kuteebwa, n'abo ab'amaanyi be baawamba bagenda kusumululwa. Tetutambula ng'abatalina ssuubi. Katonda affe kyetuba tumulemerako kubanga tetutambula ng'abatalina ssuubi. Ne bw'oba nga wasibibwa mu ki nga kiki ekyakusiba, Katonda affe mwesigwa era alina amaanyi mangi okukusumulula era agenda kukusumulula. Bw'abanga yasisinkana omusajja ono owamu Makko essuula ey'okutaano nga yali yasibwa emizimu gyali gyamusiba, nga alaba ekifo ekirungi eky'okwebakamu y'entaana, ng'alaba ekifo ekirungi eky'okubeeramu nga y'entaana. Bayibuli egambye nti ekiro n'emisana yasulanga mu ntaana ng'awoowoola, nga yasibibwa, nga yawambibwa, ng'omulabe Sitaani amukuuma, yamweddiza, yamufuula property ye, naye amusinga amaanyi bwe yajja n'ayogera nti va ku muntu ono gwe dayimooni, omusajja n'asumululwa. Katonda affe mwesigwa asinga amaanyi agenda kujja ewuwo omukwano gwange abadde ampuliriza, asinga amaanyi agenda kuyingira mu bibyo, agenda kujjako obusibe bwonna bw'obadde olaba, agenda kukutula enjegere zonna omulabe Sitaani ze yali yakuteekako, agenda kukutula byonna ebisiba, agenda kukutula ebyasiba famire yo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mugenda kulaba obulokozi oluvannyuma lw'okukaabirira Katonda n'okunoonya Katonda mu kiseera kino, mugenda kulaba obulokozi. Era mbadde nkusaba oteeka emikono gyo mu bbanga. Bw'abadde agolokoka, mbadde nkusaba oteeka omukono gwo ogumu mu kifuba, ogwa kkono, ogwa ddyo oguteeke waggulu, atula obulokozi, then tulyoke tuyingire mu lutalo, kubanga ebyokulwanyisa ebyaffe si bya mubiri na musaayi, byamaanyi mu Katonda. Ekyokulwanyisa ekimu tukozesa bibiri. Ekisooka ekyokulwanyisa ekyokubiri ekyokulwanyisa tukozesa okusiiba. Bino byonna zombi sikaadi zikutula enjegere era togenda kusigala kyekimu. Naye bw'oba oyagala kusooka kulokoka, nsooke nkwatuze, then tulyoke tuyingire mu kusala. Teeka omukono gwo ogumu mu kifuba, omulala guteeke mu bbanga, ogambe nti ayi Yesu wange, nkwebaza Mukama olw'olunaku lwa leero, nkwebaza olw'ebigambo bye mpulidde. Katonda affe Taata, Kabaka w'abakabaka omulungi, nkusaba oyingire mu bulamu bwange. Nkuwadde omutima gwange nga sikakiddwa, era njatula nti ndokose. Amannya gange googera amannya go, amannya gange gasiimuule mu bitabo by'abagenda mu geyeena.
ogasiteeke mu kitabo ky'obulamu. Era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendise. Weebale Mukama, weebale Yesu wange, weebale taata wange, era nkusaba obeere driver w'obulamu bwange. Amen. Mukama mulungi. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo kankusabire. Naawe abyatudde omulundi ogwokubiri naawe kankusabire. Teeka emikono gy'omu bbanga. Katonda omulungi, taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, taata ndeeta abaana bo abatudde obulokozi. Mbateeka mu mikono gyo kabaka w'abakabaka. Banyweze. Mukama obulokozi lugendo taata. Lulimu ebiwonvu n'obugga. Naye Mukama nkusaba obanyweze taata. Kigere kya mwana wo kusagaasagana. Mukama naffe abaalokoka edda naye nga tuzzeemu okwatula obuto. Taata totuganya kusagaasagana Mukama. Taata Mukama kitange ebisoomooza bingi. Naye totuganya kusagaasagana. Tunyweze kabaka w'abakabaka. Tunyweze mu lugendo luno olw'obulokozi. Tunyweze Katonda affe omulungi. Ate kutule ebisiba ebibadde bitusiba, ebibadde bitwetoolodde, ebibadde bifuga obulamu bwaffe. Mukama obikutule tubeere baddembe. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amen. Kale okoze bulungi nnyo mukwano gwange gwayatudde ebigambo bino. Era mbadde nkusaba lockdown ng'ewedde onoonye ekkanisa gy'onoowuliriramu emirembe ebuulira ekigambo kya Katonda osabe. Singa omuwala ono teyafuna kanisa ntuufu ebuulira ekigambo kya Katonda osanga teyandinywedde era yandiseeredde. Ngamba omuwala ono gwe baali batutte mu ssabo. Naye omuwala olwagira yafuna ekkanisa entuufu n'atandika okuwulira ekigambo kya Katonda, ogenda okukakedde ddala, ogenda okukakananga n'ebibye byonna bisumuluddwa. Naawe nkugamba Katonda agenda kukusongola. Ffe tusangibwa mu Word of Salvation Ministries ku Bat Valley. Era bw'oba oyagala nga lockdown ewedde jjo tusanga. Mukama akuwomukisa. Kale badde nkusaba oteeke emikono gy'omu bbanga. Tutandike okukola ki? Okulwanagana n'emyoyo gino egisiba. Naye nga tetunaba kugiyingiramu, tusooka kwenenya n'okutereza obulamu bwaffe. Katonda omulungi, taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, taata tuwanise emikono gyaffe ssebo. Taata tusala endalinze Mukama kitange taata. Tusaba Katonda affe gwe oba ofuga mu bulamu bwaffe. Tusaba Katonda affe osonyiwere osaasire. Etubadde tambula nga tetukusanyusa. Tusaba Katonda affe osonyiwe. Osasire Katonda affe. Otunaaze n'omusaayi gwo kabaka wa kabaka. Ddala ne bajjajjaffe bye batambulira. Sonyiwa abakadde baffe bye batambuliramu. Sonyiwa Mukama kitange taata endagaano. Olw'endagaano zonna ze baakola Mukama ze tutaamanya. Kabaka endagaano ezaatutwala mu busibe mu buwambe. Kabaka w'abakabaka tusonyiwe. Taata tusonyiwe kabaka w'abakabaka. Tunaaze n'omusaayi. Newankubadde nga ffe tetwakontribute Mukama tusaba Katonda affe osaasire. Saasira kabaka w'abakabaka. Tusaasire Katonda affe ssebo. Tubadde tutambulira mu busamize. Mukama ssebo tusaba osaasire. Saasira eggwanga lyaffe. Mukama kitange taata. Mu Uganda muno Mukama mwe muli abantu abawaayo abaana. Mwe muli abantu abawaayo ennimi z'abantu. Mwe muli abantu abawaayo private parts z'abantu. Nga basaddaaka Mukama nga baagala eby'obugagga. Mukama tusaba osaasire Katonda waffe. Mukama tusaba osaasire taata. Saasira Katonda waffe taata ku lw'omusaayi oguyiika ogutaliiko musango Mukama. N'osanga omwana nga yasaddaakiddwa.
guyise naye tegulina musango. N'osanga omukazi nga yasaddakiddwa, n'osanga omusajja nga yasaddakiddwa, ng'omusaayi gwayise naye nga tegulina musango. Tusaba osaasire ssebo, tusaba Katonda affe osaasire. Mukama asaasire eggwanga lyaffe. Mukama kitange taata, byonna bye tubadde tukola, endagaano ezo Mukama ezitusiba. Mukama kitange taata, saddaaka ezo ze zireeta Uganda okusibibwa, zireetera eggwanga lyaffe ne lisibibwa. Mukama kitange tusaba osaasire. Obusamizi obungi Mukama buleetedde eggwanga lyaffe okusibibwa. Tusaba osaasire Mukama, tusaba osaasire taata. Taata saasira, golola omukono gwo Mukama okutula endagaano zonna Mukama. Golola omukono gwo taata okutula endagaano Katonda affe Mukama. Endagaano ezibadde zirondoola abaana ab'obuwala, endagaano ezibadde zirondoola ab'obulenzi, endagaano ezibadde zirondoola famirizi zaffe Mukama, bye tutaamanya, bye tutaakontributinga Mukama kitange, bye tutaakontributinga naye nga bye bitulondoola Mukama, bye birondoola abaana ab'obuwala ne bibatwala mu bwenzi, ne bibatwala mu myenge, ne bibatwala mu kutamiira, ne birondoola abaana ab'obulenzi ne bibatwala mu bwenzi, batwala mu kutamiira, ne batwala mu mize emibi. Katonda affe saasira, saasira Mukama kitange, saasira famirizi zaffe Mukama, saasira Katonda affe Mukama, saasira Katonda affe taata, kabaka w'abakabaka Mukama, taata Katonda affe omwesigwa, Uganda yaffe gisaasire, ffenna otusaasire Mukama, otunaaze twenenya Mukama, twenenya taata, twenenya olw'obutali butuukirivu, twenenya olw'empitambi, twenenya Katonda affe Mukama, twenenya Katonda affe Mukama, twenenya Katonda affe taata, twenenya Mukama okitange taata. Tusaba osaasire ssebo, tusaba Katonda affe osaasire, tusaba Katonda affe osaasire, tusaasire olw'omusaayi oguyiika, tusaasire Katonda affe olw'ettima Mukama kitange, olw'empitambi Mukama kitange, Katonda affe taata olw'emitima emibi, kabaka w'abakabaka tusonyiwe Mukama. Saasira Uganda Mukama, tusaasire Katonda affe taata, tusaasire ng'eggwanga Mukama, tusaasire ng'eggwanga Katonda affe Mukama, wonna we twayonoona, wonna we twakola obubi. Osaasire Katonda ffe bye twetwalamu Mukama, bye batutwalamu kabaka w'abakabaka, ebibadde biwongebwa mu nsozi, ebibadde bisamirirwa mu nsozi, ebibadde bisamirirwa ku mbalama z'ennyanja, ebibadde bisamirirwa mu mayanja. Tusaba osaasire Mukama, tusaba osaasire Katonda affe Mukama, tusaba Katonda affe osonyiire ddala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata bwe tukoowola Mukama kitange, kyetuva tukoowola kabaka w'abakabaka, tusaba ogolola omukono gwo Mukama okutula ebisiba Mukama, golola omukono gwa taata waffe okutula ebisiba waffe Mukama kitange taata, waliwo ebitulondoola Mukama bye tweyingizamu kabaka Mukama, emikwano gyaffe bye batutwalamu Katonda affe taata, tusaba obikutule Mukama, golola omukono gwo Mukama obikutule kabaka w'abakabaka taata, kutula ebisiba Mukama, ebisiba kabaka w'abakabaka, ebisiba abasajja Mukama, ebisiba abakyala Mukama, ebisiba embuto Mukama, ebisiba emirimu taata, ebisiba oluzaalo, ebisiba bizinensi Mukama, ebisiba amaka, ebisiba Katonda affe families Mukama, ebisiba abaana ab'obuwala, ebisiba abaana ab'obulenzi, ebirondoola Mukama, tubikutula Mukama kitange taata, golola omukono gwo Mukama okutula ebisiba taata, golola omukono gwo Mukama otuyambe Katonda waffe Mukama, nga bwe wayamba omusajja ono mu Mako essula ya 5 Mukama, yali takyalina buyambi, yali tewakyali asobola muyamba Mukama, bw'otoyamba ani anayamba Mukama, bw'ototaasa ani anaataasa Mukama, bw'otosaasira ani anaasaasira Mukama, tusaasire kabaka w'abakabaka, tutaase Katonda affe Mukama, jangu otulwanirire kabaka w'abakabaka, lwanirira abaana ab'obuwala Mukama, lwanirira abaana ab'obulenzi Mukama, lwanirira abakyala Mukama, lwanirira abaami Katonda affe Mukama, lwanirira eggwanga lyaffe Uganda Mukama, Katonda affe golokoka Mukama kitange taata, golokoka okutula ebisiba Mukama, golokoka okutula ebikoligo Mukama, golokoka Katonda affe taata, ebyatuwamba Mukama, ebyawamba eggwanga lyaffe, ebyawamba abaana ab'obuwala, ebyawamba abaana ab'obulenzi Mukama, golokoka kabaka w'abakabaka, golokoka obikutule Mukama,
mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era naffe Mukama nga twambadde amaanyi watuwa amaanyi n'obuyinza n'otugamba nti mbawadde amaanyi mbawadde obuyinza okulinnya ku misota ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza era tugamba tebitukole nga bina katono kati naffe tulumbagana emyojo n'egikusiba emyojo egy'obujjajja egibadde gitambulira mu bika egize emabega egireeta obunafu egireeta okusanga emyojo gyonna bajjajjaffe gye beewongamu endagaano ze baakola byonna tubikutula mu linnya lya Yesu tukutula obusibe bwonna obusibe tubukutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bwonna obusibe abaana ab'obuwala obusibe abaana ab'obulenzi tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu gyonna egy'obusamize emyoyo gyonna egy'okusamira tukutula ebyoto by'abalubaale tukutula ebyoto byonna by'abannabingi tukutula ebyoto tukutula ebyoto bya Nakayima tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukutula ebyoto bya Nagadya byonna emizimu egyo tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo ebirondoola tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo ebireeta amalala ebyo ebireeta obujeemu ebyo ebireeta obusamize ebyo ebireeta okudda emabega emyoyo gyonna egyo gye tugikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emyoyo gyonna egirondoola obusibe emyoyo gyonna egyakugwako mukazi gwe egyakuwamba musajja gwe egyakutwala mu busibe egyakutwala mu kusamira egyawamba abaana bo egyawamba famire yo egyawamba mwami wo emyoyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu egyawamba olubuto lwo n'olema okuzaala egyakuwamba egitawanya relationship yo egyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubisi emyoyo gyonna egy'endwadde egy'obwavu mwoyo gwennyini buli muntu azaalibwa mu famire yo nga bwavu buli muntu azaalibwa mu famire emyoyo gy'obwavu ne gimuwamba obusibe ne bumuwamba ne bumutwala mu bwavu ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emyoyo gyonna egijjamu embuto egiclaiminga omusaayi egiclaiminga emyoyo gye premature death tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo byonna bicolonical diseases mbu bitambulira mu musaayi ebyo ebyabawamba ebitambulira mu musaayi tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo addiction agoya gakuwamba ekyakuleetera emize tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukutula ebisiba byonna ebisiba bye bawongerera ebisiba endagaano ze baakola bajjajja ze baakola n'emizimu bajjajja ze baakola n'emizimu egikutawanya ekiro obudde ziba n'olwala obudde ne bukya ng'oli mulamu emyoyo egyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebisula bikutulugunya nga bikutawanya bikutulugunya bikutambula mu bwongo bikutambulira mu mubiri biringa emisota bitambula mu mubiri biringa emisota bitambula mu lubuto ebyo ebikutulugunya ebikuwamba nomala eddakiika ng'ovudde mu magezi go nga sitaani yakukozesa egyo emyoyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubi emyoyo emibi egikuleetera nyonta egikuleetera omwenge n'owulira akawoowo k'omwenge nga kakuwunyira bulungi so nga muzimu gwe gwakuwamba nga gwe gukuleetera eyo tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emyoyo emibi egikulemesa okutuula wamu egikulemesa okutuula wamu egikulemesa okutereera tugiragira gife egikulemesa okutereera ku mirimu egikulemesa okutereera mu relationship egikulemesa okutereera mu maka egikulemesa okutereera mu bulamu buli kyokola kyakufiiriza buli kyokola ne kifa egyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bye bakusindikira emyoyo egitulugunya
yagikutulugunya ne weebaka ne gitandika okutulugunya n'ozuukuka ekiro n'otambula egikulemesa otulo amanyo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna embi emyoyo egikutulugunya egikufukisa ku buliri n'okola susu ku buliri egyo tugiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu egikunywesa sigala egikunywesa enjaga egyeddalu efamire newambibwa nga mulimu omwoyo gw'eddalu ogw'okugw'eddalu omuntu n'agw'eddalu out of the blue omuntu n'agw'eddalu omwoyo gwe tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyoyo byonna buli myoyo gyonna egikutawaanya egikutulugunya tormenting spirit egikusula egikutulugunya egikulondoola egikufuula muzzukulu waagyo kufula muzukulu wajo nga gikutambuliza ku remote egyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tugiragira gyokebwa omuliro tugiragira okusaanawo tugiragira okuzikirira emyoyo emibi egy'obusungu n'oyambala obusungu ekyoyo ky'obusungu tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulagira agoyo gonna agaleeta endwadde tugalagira okufa n'okuzikirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukowoola amaanyi ga Katonda gafuge tukowoola ebyokulwanyisa eby'omuggulu ebyokulwanyisa bya Katonda ebyokulwanyisa eby'obuwanguzi okuva mu ggulu tubikowoola ebambadde tuza buli mitego gyonna era tukutula buli bisiba byonna ebitulugunya obulamu ebisiba ebibadde bikutulugunya muwala gwe ebisiba ebibadde bikutulugunya mulenzi gwe ebikutambulirako ebibadde bikulondoola ebikulemesa okwebaka ebikulemesa okutuula ku mulimu ebikulemesa okutereera ku mulimu ebikulemesa okubeera successful ebikulemesa okulaakulana ebyo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda omulamu taata aveeyo yerage amaanyi ga Mukama n'omukono gwa Mukama ogutayimpa wadde guveeyo gwerage mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu omukono gwa Mukama guveeyo gwerage omukono gwa Mukama gukakkane guveeyo gwerage guzikirize buli nteekateeka n'ey'omubi agalwadde gonna gaffe ga coronavirus oli muzimu tukulagira okufa n'okusaanawo tukulagira okuzikirira n'okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana coronavirus nga twambadde tulumbagana omuzimu oguyitibwa coronavirus tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulangirira omuliro tukowoola omuliro okuva mu ggulu gwokya omuzimu ogwo gwa coronavirus ogutawaanya abantu ogussa abantu ogumazeewo abantu tugulagira gufe gwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusaba Katonda affe omwesigwa asumule ekisa n'amaanyi ge awonye buli balwadde bonna asumule abantu be mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era tutuma amaanyi g'Omukama n'ekigambo kyo tukituma mu ddwaliro ly'Emmengo okusisinkana omwana wa Amina abadde ku kitanda tusaba Katonda afe amuwonye mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era manyidde dda nti mu waadi eyo mulimu abaana abalala abalwadde nsaba Katonda afe amaanyi g'Omukama kitange taata gatomere abaana abo bonna gabasumulule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekibumba ky'omwana wa Amina kiddewo Katonda omulamu taata omwesigwa Mukama kitange oli Katonda wonya kabaka w'abakabaka wonya abaana abo Mukama kitange taata waliwo abaana bali malwaliro awo nga babadde balina scoliosis Mukama amaanyi g'owonye kabaka w'abakabaka sumulula Katonda affe Mukama kitange taata ozeewo cells zaabwe bulungi Mukama kitange taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata goloola omukono gwo odibye ripooti yonna gye babadde batadde ku mwana wa Amina Mukama kitange ogidibye liva ye eddemu efunctioning bulungi nnyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda asumula oli Katonda awonya Mukama amaanyi go ge gamu tugatuma mu malwaliro gonna tugatuma Mukama kitange mu ntebe grade B hospital ne grade A tusaba Katonda afe owonye abalwadde bamu Mukama nga mwe muli n'aba coronavirus Katonda waffe wonya Mukama
tumaamaanyi go ge gamu Mulago Hospital Mukama kitange mu Referral Hospital n'amalwaliro gonna Katonda affe taata gonna tumaamaanyi go Mukama gasumula abantu bo Mukama kitange taata gabeeko omukazi gwe gajja ku oxygen gabeeko omusajja gwe gajja ku oxygen gabeeko omwana gwe gajja ku oxygen gabeeko obulamu bwe bukomyawo gabeeko omuntu oyo abadde agenda nga bamutadde nga bakola ekyamanyi okupampinga omutima gwe gudde engulu Katonda waffe amaanyi g'omwoyo omutukuvu agazuukiza Lazaalo mu bafu leka gazuukize omukazi oyo Mukama leka gazuukize omusajja oyo gwe badde bagamba nti tetukoze ekisoboka Katonda waffe Mukama sumulula amaanyi go kabaka w'abakabaka owonye era olokole era osumule Mukama weebale Katonda affe mulungi weebale taata affe Mukama kyetuva tuwanike emikono gyaffe Mukama tusaba oyongera okukola ebyekisa yongera okukola ebyekisa taata yongera okuleeta obulokozi Mukama yongera okuleeta obulokozi tukuume tulabirire tuwe omukisa Katonda affe yongera okutema ekuba tali Mukama baako abakazi n'abasajja boogabirira mu lockdown eno Mukama taata sumulula abaana bo sumulula ekisa kabaka w'abakabaka leeta obugabirizi Katonda affe Mukama kitange weebale Yesu omulungi weebale taata affe Mukama weebale gwakola ebyekisa kitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amen ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirimu gitaggwaawo amiina amiina amen Mukama abanjagalire Mukama abampeera omukisa nsigadde bampita Pastor Teddy Naluso Word of Salvation Ministries tusangibwa ku Bati Valley tubeera ne lunch hours Monday to sawa 5 paka sawa 8 ku Bati Valley mu Bati Valley Theatre Bati Valley sangibwa ku Bombo Road then tubeera ne Sunday service okuva ku sawa 3 paka sawa 7 kitundu then tubeera ne night prayer ebeera buli Friday esooka mu mwezi Friday yaffe esooka mu mwezi tubeera ne night prayer mu mwezi Mukama nga bwali omulamu nga bwali omwesigwa atuweekisa n'amaanyi n'obulamu tusobole okusisinkana nga lockdown ewedde Mukama akumpeera omukisa mbaagala nnyo Mukama abangagalire amen